Always a black as a fuka brown. But no, to touch you, so that empire, I would just sue the gulempia. What do you mean, Pale? Joy, young and chaff, and got a money chirimu. Sagala tetu, young at Gundi. Chi, call a water, your cousin. Napira in a basso basi to Ghana. Pantina in Chetuba to call a man younger. But I had to go to Sanga Auntie, obupale oba obupanti si boza namu wa muna tops. Do you get what I mean? Nti ziri kanzi nzijemu ebigenzemu oshegera kanzi nyike wa muneno nzanike zitukule oshegera ati no it's the same courtesy. It's the same courtesy. Buli omu akole kyayagala mu kifo kyotuwa amagezi g'okunnyika. Terina afaayo ngeregeze ziyisewa ziyingidde wazigenzeewa naye kati mulimu kwebuzaabuza kakati ate onaebyegatteebera mutuleke abayiika enduzi njagala nnyo tubeere down to us.